Kale ate era nga tukyali ku nsonga y'ebivulu, bo ababadde mu bivulu bino olunaku olw'eggulo n'abamanyi mu by'okuyimba bakubidde tooki mu byabaddeyo n'ebyokuyiga abantu abalabi basaanidde okumanya. Oluvannyuma lw'ebivulu ebibiri ebyabaddewo olunaku olw'eggulo okuli ekya Palaso ekya Love Fest Cricket Oval e Lugogo ne Alien Skin ekya City Danger Freedom City, lwayizaamu n'abaludde mu nsiike z'okuyimba, katemba n'okuteeka ebivvulu okuba kwe balungamya. Sam Bagenda amanyiddwa nga Dokita Boss ategeeza nti abayimbi bandikomye okusooka okussaawo embeera ey'okulwana nga balowooza nti lwe banaafuna obuwagizi. Kaakati kirabika nti okukola okusasamaza kwe kuleeta kukola ki, kwe kuleeta abantu mugundi. Of course that is what is being done of late, naye nze kyenvudde ngamba nti wetubeera ne ministry nga etugavaninga, ne baba nga ministry yennyini yegamba abantu eregulatinga gundi ne Ategeeza nti ebivvulu byombi buli omu yagenze wajjagwa, era nawe ekyokulabirako nti bwe bateeka emizannyo naye buli muntu agenda gy'ayagala. Buli omu ali angidde ennaku 4 zokka aye n'afuna abantu. Wange Palaso okulwanagana n'ono yali anoonya kwongera bbugumu mu kivvulu kye era yakifunye, kyabadde bulungi, yafunye abantu. Naye ate n'ono omwana n'amenya ekyafaayo nti Freedom City teyali agirangidde ennaku 4, yasoose okukikola ennaku 4. Ageraageranyiza ebivvulu byombi nga ttiimu ennene e Bungereza nga zisamba omupiira olw'okuvuganya okubeerawo. Mu mipiira nga tugenze mu gino egy'Abangereza era ze z'ettiimu eziwalaggana, nti Liverpool nti ewalagana ne Manchester, era bw'otuukayo mu bisaawe musinga okuba abawagizi abakirwe bagenda okusamba. Agambye nti Alien Skin yakoze ekyafaayo ne Abitex Promotions olw'okulangirira mu nnaku 4 aye najjuza ekitabangawo. Emiryango bagigadde, saawa ziri 12, emiryango gya Alien Skin miggale. Ne babatwabamu ne babirana ku screen eyo emmanju ng'osasula ogenda olabire ku lutimbe. Kale nakyo kyadde kyafaayo, naye bonna batambudde bulungi, kyabayambye, kyongeddemu ne ku bbugumu mu industry yaffe. Abdu Muwonge yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV. Kale mukadde kano nsaba okkiriza tusooke tuwummulemu, tukyalina amawulire mangi gwe tasaanidde kusubwa, naye katukomewo.